ababala abantu bakalatiddwa okwanguyirizaako ku nteekateeka eno egenda obukwakku mu maaso. Tukwaniriza mawulire agataliiko nfuba ekiro kya leero. Eno yettiimu kabiri Tindi Paul Mayinja. Mbebe mulungi bwe tugenda okutambuza ensonga wattu tuleeta mangi nnyo naye katusooke tukuwe ku kajjalibu genda gategeera aga leero weebale tukwekuumirako. Omukaalumbye Nazala we n'abomola ekituli mu nnyumba. Ajiye ebintu bya mukazi we yano banaabikumako omuliro. Bugaali baabwokezza. Yamanyi abusigalo gye yamujja. Eby'abakazi bajja bakaanira ennyumba biranze. Bamulekwa baagala munnaabwe yaleeteddwa obukulu akeberebwa DNA. Adda kwani oba nnyina y'ani? Okubala abantu kuyingidde olunaku olw'okusatu sipiika n'alaga okuti olwawubosa okukola akasoobo. Aba Tuesday Class ku lutikke lubaga bakuzizza emyaka esatu Ssaabasumba n'akubiriza abafumbo kugumiikiriziganya. Muli obugumiikiriza. Gataliko nfufu munnaffe tugatandise n'ensonga eza poliisi etandise omuyiggo ogw'omusajja agenze ku buko n'abomola ennyumba era olumaliriza bw'atyo n'aggyayo ebintu bya mukazi we kuno kw'oteeka okubikumako omuliro. Kino nno kitabudde ab'oluganda n'abantu abaliko obulemu ne balumiza poliisi okuzannyira mu musango guno. Abantu abaliko obulimu nga bakulembeddwamu Shafik Mwajinabala balumbye mbega wa poliisi ebukulula mu kalungulu n'ekikomeko. Abannyola ensonga emulemesezza okukwata Mike Katende bawamu Nabikathi Nakuyago balumiza okulumba amaka ga Nazaro gye yanubira n'asima ekituli mu nnyumba n'ajjamu ebintu bya mukazi we n'abyokya. Era omusajja yamanya nti gwe nnumba mulema n'amulumba n'amuzaalamu abaana ate n'amukolako n'ebikolo n'ennyumba banyukubyemu ekituli naye osisaidi teyagenda kunoonyereza kuba gwe mulimu. Wakati mukusaba ebibuuzo kikomeka ategeeza nga poliisi beyita Katende yabuze okumwogera kwabula n'obakyamulizi tebamulaba. Kino kyongedde okutabula abaliko obulemu ne bamwambalira nga bagamba nti ensonga eno agikutte mu ngeri ya lusaagosaago. Ng'omuntu ajja n'alipooti nga kasito lipooti nze katulabe okagana mbooleza yeetasse munne. Bino byatuuka ku Katherine Nakuyo myaka 27 omutuuze ku kyalo Kabale Bugonze ng'atambula yeekula era nga tumusanze maka ga nnyina Matilda Namulema. Atubulidde nti yenne Bakatende balina ezzadde abaana babiri wabula baafuna obutakanya ku mubiri omwaka ogwedde nga buva kubutalabirira baana n'amukuba emigo okusalawo okudda ewaabwe. Nga gwe mugamba nti wali sukaali ng'ayomba nga nkolako olutalo na nkuba bubi nnyonyonyo. Yamuteekako mu mikono yeruma n'ajjayo n'enkwagulo yenna amaaso yenna. Ategeeza nti ku ntandikwa ya wiiki eno Katende yabalumbye n'asima ekituli mu nnyumba n'ajjamu ebintu bye omuli engoye n'akagali mwatambulira n'abyokya. Abaana oli kamalaaya abaana wabenda n'otega olubaba abaana ne banfanana n'anvuma biyitirivu n'aŋŋamba nti nja kujja nkukolekeresa kisage gw'ofudde. Ne ntuuka ku nnyumba nga bagisimyemu ekituli nga obugaali baabwokezza n'ebintu ebirala bikoze ki babikumyeko omuliro. Agamba nti yokubirira ku poliisi ebukola kyokka abasigadde bamulagira okugenda yeenoonyeza ebbaamu. Eyaze n'amenya ennyumba n'ajjamu obugaali bubiri emu n'ajyokya endala n'agenda nayo nenyina ne neekubira omulanga ku poliisi. Poliisi neŋŋamba mu spying bagamba nze okumu spying sina nakagaali nti oba kanansomosako ne kantusasa mweya okumuketta. Ategeeza mu kiseera kino asobeddwa ekyokuzzaako nti kuba nakagaali mwatambulira okunoonyesa abaana b'ekyokulya kaaweddewo. Era omusajja bamulese ayinaayina nga bw'ayagala. Nnyina Namulema alumiriza mukoddomi Katende okumwemula otatadde. N'alyoka nga sembera wano nkulage nkutta enkya bakuziike n'asumulula zipu. Kati bwemukususumulula zipu omuwala age yali atula nangamba mama duka buyi asumuludde zipu kyenavansizawo olujiwati bwangube pu naye yavudde gyavudde n'ajja ku buko n'alumba omwana yasimya ekituli n'ajjamu ebintu byonna n'ateeka mu nju n'ateekerera n'obugaali bwe. Poliisi etunuulire omuntu omulema ng'omuntu
aino bweta avunga abantu abachi abalala omwagiza police mtujye masika twakasirie ategeza nga police bayiga katende abunani bwe ero muntu ye nine na mawulire agasobwe tutusa ku katende Michael ono suspect wafe agatuletere tusolo kubanga tumufuna fiona nanye mom ya kusakide gulyo kwa kwede tv abamu kubamulekuwa baba namwandu abakanire nyumba eyabalekerwa baagala munnaabwe omu gwe babaleetedde obukulu akebere bwendagabutonde nga tannafuna mugabo gwe kidiridde nnyina okulumba omukyalo omuto gwe baayise yaaya bamugobe mu nnyumba ne babaggalira ebweru ensonga z'abannamwandu abasatu abakanira ennyumba ya baabwe omugenzi Johnson Gwenjongo nga wetuze tukulaga gatali konfufu zongedde okulanda kino kyavudde ku namwandu gwe bayise yaaya Provensi Namato okusibira namwandu omukulu Evelyn Gwenjongo wabulu byabadde azokanira ennyumba omukyalo oyo agamba nti tumugobye awo aka tumusibidde ennyumba talinyangako awo waludde ebigerebweza kutuma kati bwe yamala okuzimba eno n'abeera yekka n'afuna mujja wange omulala Provensi wuya naye mujja wange si hausigaro nze byo sibimanyi nze mumanyi nga mujja wange tuli basatu kati bamule kwa bala bazali ba Florence kaba bito Gwenjongo yavudde kamwe kino bigase kutalo nga bakala munayo Robina Gwenjongo utakula gatali ko mfukulu kuna twalibwe akerwe ndaka mutonde kuba tibamanyi nyumba kana luzali sangwa kushalde njegoze erwafu makine saba gabo abana bana basangira maganda mata nga bakulemedwa twaire moli bagamye nti nyabo Evelyn Gwenjongo yasoka ndira maka adicha Mwisizanga Robina Gwenjongo okuletwa ne babategeza tinaye mulekwa yebwa aba muganda waffe addakwani oba nnyina yaani oyo omuwala ayita maama waabwe yamuzala mu ddiini atwaira agamenti mwala mukulu mbane era nti Robina Gwenjongo aba kasanti mwana wa mugenzi bonna baana ate bana bakanira bintu balina okusooka bakubeera omusayi okwezuula fenna tudde ku DNA anaabeera omwana we yajofuna ku byabugagga bya kitaawe kuba bo kye baliko bali balwanirira nyabwe bwayingira mu eyo ennyumba ng'ono bamugobye beefuga amaka ffe batugobe atwaira agamba nti kisinga okuyisa nti maama waabwe omukulu okujja okwagala maama waabwe nabati n'ekigendo ekyokweddiza buli kintu kye batagenda kukkiriza kitaffe yafa nga ayina abaana abakazi basatu tulina nnamba emu ow'ekabaale namba bbiri wakamwe engoyi yennya nga nzaala namba satu yabadde abeera e Kampala si house galo bamaze emyaka 25 nga bali wamu ate ffe tukulidde kuno tusomedde kuno paka nga tumaze nga tuli naye ffe twayingira mwene ennyumba nga tuli babiri nze ne kitange nga omange agenze mukyalo bamugulidde e Kamwenge then ewagira nyafoyo omuto namba satu gwe bayita house girl ne tubeeranga naye paka kaseera kano kitaffe wavudde mu nsi olwita tukunda agambe nti yamuyisiza bobe nyabwe namatiyamu kuzaata okuyitibwa yaaya nze mwana asembayo omuggalanda nze ngenza okutegeera nga ndi mu maka gano mukyala yankuza mukyala yampabula mukyala yandera kati mbadde nsaba baganda bange nkimanyi muli bakulu naye ne gw'ozadda kkubira engoma n'ozina mukkakkane mutuule wansi muzeeyi yabasomesa muyina emikono buli omu akola ebibye ye teyakola nsobi butazaala obutazaala tekitegeeza mu butabeera mukazi naye mukazi abapangisa betusanze bagambye nti bali ku bunkenke olwendo luli teziri makaka ne basaba wabeerewo obwenkanya bannange nedda tetukyebaka kati yaze nanona akantu k'amasannyalaze akaayaka ntewakyali ttaale mmanju naffe abapangisa atwesonyi okuba abapangisa abasinga twasasula myezi gya maaso naye ajja atufulumyanga n'emyezi teginnaggwako ebintu babikwate mpola babiteeke mu mateeka everything will be fine wasabeka sente okagere yakusakidde gulin lwakede tv speaker Anita Anit Yamong ono asoomoozezza ab'ekitongole eky'ebibalo mu ggwanga ekya ubosi okwongeramu speed kwe bakolera emirimu egy'okubala abantu okugenda mu maaso abyogeredde mu maka ge Nakasero aba ubosi bwe babadde bagenzeeyo okumubala n'abo mu maka ge a
abekitongole kyebalu mu gwange kyagana bureau of statistics akulemedwa mu sinkulu wacho Dr. Chris Mukiza bagenze maga speaker nitamonga kasangibwe ndakasero okubala abantu abagawangalira mo speaker mungu nomwe ingiya Moses Magogo babandirizira mungu nategeza nti abadde abalinzi okuva ku lwokutaano kubabala ule kwatandika. So I was asking myself, if I've been sitting waiting, how many people are sitting waiting? So you need to make sure that your team moves faster for people to be registered. Ala zoku chantu kubala kutambude kasobo tikubana aka parliament banje bamtegezeza ndibana bakubalibwa. I have just carried in some small census on a number of my members of parliament, and everybody is saying we are not registered. So you need to increase on the speed, and so that we have an accurate figure. Akati zibu kulubu kubala abantu mu gwanga ngategeze nimisechi bali mukubalize mbalira ya 2025 ibalu bino babyetaganya nga parliamenti okutekerekere gwanga obulungi. You will be able to understand how many people are in Kampala, how many are in Wakiso, how many are in which area, for you to be able to budget properly for all those people. Kyoka mukiza ategeza ndo kubala abantu kutambula kina wadda ngira bakabala makaka suka mukadda kalamba mwe mtwalo nkaga ngibalu ya maka akadeka mwe mtwalo asato yakasiba atinga abantu abasoma mukaddo butano mwe mtwalo nsambi bakabalibwa. And the partially completed at 259,662. Adegeza tunakulu kumula wadeke wane chikende ilwa echo kujiri yako kubala bantu nukubali yaka bantu mbibuga badenge bitunde bimo techaso kuro munu mbali yo. And you have explained why we did not take off very well as expected in the Kampala, Wakiso and Mukono. The enumerators had not been assigned their roles and responsibilities by their supervisor. Reason is that many of them did not take our instruction and recruited people outside the e-recruitment system. Chokala zoku tulefu jiriku liwa kwa kuzi babwe. Abalaba natekiza nitu waluwa. Omungu basinga voku wala banto. Mwetundi bina jira denge fujira lisi ze kubira. Mwetundi bia pamu mitundi ya muro. Haka nitu wabachuli na amadi. We lost an immigrator who was lynched from Nigeria after coming from work. I don't know what they wanted because they left his phones and the tablet and they beat him. He passed away from Black Hospital. Nisaba speech na chief this nalo mafabi bamubaze adegeza ndi buzibuzibwa yebinyi bisana kubanga bagalo kumanya abantu government bayize. You can only know how many children who need education so that you plan for school unless you have counted. Adegeza nto kubula de kulina buzibo nakubiriza abantu kujubira kubane mu Bible mwekole. You are aware Jesus was born in a crown when his father of the earth, Joseph and Mary, had gone for census as directed in that by that time. And you know it's in the Bible. So census is biblical. We are progressing well and we hope to finish everyone by 19th as per the plan. And we believe the team is equipped with the right information and are going to carry out the exercise so well. If you are reading about the DCMT and the Batongo Zibiki, you could be able to go to the DCMT and the Batongo Zibiki, you could be able to go to the DCMT and the Batongo Zibiki, you could be able to go to the DCMT and the Batongo Emoto kajisibi kumabali unatambulia kuboda boda okusoro kutuka mitu ni benja ulo kuchari hiyo ganji ya sanza avala abantu amutekizan tulu abo ila munana adiba ganyo kubabala amukupuna ala desi agenzo kutuka makabwe ngabadu sim erabuli atakiriza kubaliwa ngeenda kubu uzaba na abachara ababala na abami ababala batukuli abalu kubadi abachara wabili bo abakwantizi bali mdoku uzako na utala kupolisi. They are taking them to police to record their statements. Alina mudo mukuba kwata laje inaga machitufu yago bye yabadde agenze kubala abantu we kuba yabadde mukambwe tebazenga abantu nokunsanga bansanze mutoyi yeto sinaga mudi achikoze mukutamanya yana kize nabalibwa nzenaga nazenga choku badda musikina nabadde nira kubadda mwecho naye kati nakitegedde bajja kumpanda abiwulidde ddi. Bwetu yongera yo saba sumba wesa ze kuru eri Kampala Paul Semwogerere
akubiriza abafumbo okutwala amaka ng'ekintu eky'omuwendo ennyo wadde nga birimu okusoomoozebwa okutali kumo. Bino abyogeredde ku lutikke Lubaga ng'Ekereziya ekuza olunaku lw'amalinnya ga Yesu Kristo mu ggulu, kw'oteeka olunaku lw'ebyempuliziganya n'ekibiina ekitaba abafumbo ekya Tuesday Class nga kijaguza emyaka esatu. Ebikujjuko ebyokujaguza emyaka esatu egy'ekibiina ekitaba abafumbo abaagattirwa ku lutikke Lubaga ekya Tuesday Class bitandise na kusimba nnyiriri okuva ku woofiisi z'ekitebe ky'essaza okutuuka ku lutikko wakati mu kkoolo by'ennyimba. Byetabiddwako emigogo gy'abafumbo omubadde bannabyabufuzi okuli akulira ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mukyala we Babi Kyagulanyi n'abalala. Ekitambiro kya misa kikulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu lya Kampala Paulo Ssemwogerere ng'ayambibwako abaweereza abalala. Ssaabasumba ayogedde ku bufumbo ng'ekintu eky'omuwendo waddenga kufumbekeddemu okusoomoozebwa kungi nga bangi ensangi zino babuuseemu olw'obutagumiikiriziganya. Twebaza olw'ekirabo ky'amaka n'ekyobufumbo obutukuvu mu Ekereziya. Omukama atuwadde abafumbo bangi abagattibwa ensangi zino. Abatagattibwa be basingawo naye abagattibwa bangi ddala. Ayuzayuziza abafumbo olw'okutuuka ku bijaguzo bino ng'aliko entanda gy'asibiridde abagala n'omuli okugumiikiriza obwesigwa n'okwetowaza okusobola okubuwangaaza. Mu kusoomooza kwonna okubeerawo tulabireyo ku maka ga Yozefu, Maria ne Yezu, tubayigireko empisa ennungi omuli obugumiikiriza, okwegayirira ennyo, okwagala okutuufu, okukola. Ekereziya era efumiitiriza ku lunaku lw'amalinnya ga Yesu mu ggulu nga Ssaabasumba yennyamidde olw'abantu ensangi zino abatwaliddwa ebyensi ekibaviiriddeko okukola ebitasaana. Ayozaayozeza ne bamaama olw'okutuuka ku lunaku lwabwe wadde nga lujjidde mu kiseera nga bataata abamu babalekedde obuvunaanyizibwa bw'amaka. Tufube buli omu okutwala mu maka gaffe empisa ennungi ezo Paulo zatukubiriza okuyisaamu nga tujjukira nti amaka gaffe y'Ekereziya asookerwako era lyeggujjuli lisooko okukkiriza n'empisa mwe zikuzibwa. Abakulembeze ba Tuesday Class okuli ssentebe Bernard Bahati n'abalala boogedde ku bikoleddwa omuli okutongoza ssemateeka waabwe. Ekibadde kigenderwa ekikulu kuddamu kuba birayiro okwejjukanya ebyo bye twalaganya Omukama ate nga bwe twagazisa n'abantu abalala okuyingira obufumbo. Ekifaananyi ekiri eyo mu nsi abantu balowooza nti n'obufumbo buzibu. Buli bantu abaagattibwa mu mwezi ogumu bajja buli luvannyuma lwa buli mwezi abaagattibwa mu January, February and so on ne bajja ne bakuŋŋaanako. Abafumbo ab'enjawulo okuli Kyagulanyi ne mukyala we bawadde bannaabwe obubaka. Nkubiriza abazadde mwenna okusinga bamaama eyo yonna gy'olaga mbadde nsaba abaana ab'obuwala abazadde nga tebeetuuse mu kitundu kyo mubakwateko mubabuulirire mubagabirire kye musobola kubanga okuzaala omwana nga naawe oli mwana kintu kizibu nnyo. Njagala okubayuzaayuza mwenna olw'okutwala omulamwa guno mu maaso n'okusaba Omukama ffenna atugumye tugende maaso nga tubeera ekyokulabirako eri abafumbo abato tugende maaso okwagazisa bannaffe obufumbo. Oluvannyuma Ssaabasumba akuliddemu abafumbo bano okuddamu ku ebirayiro byabwe n'atongoza ne ssemateeka w'ekibiina kino n'ekitavu mwe bagenda okuyita okwekulaakulanya. Desani Mutyaba yakusakidde gwe n'okulabukedde TV. Duo olupapula lwa New Vision lusaba okuludde omuko omupya nga guno gwa njawulo era nno guli mu pulojekiti ez'abayizi abasinya eyookuna abasomesa abakugu mu bagenda n'okuyita okubabangula mu ngeri entuufu ey'okukola mu pulojekiti ez'enjawulo ezinabaweesa obubonero 20 mu bigezo eby'akamalirizo wansi w'ensomesa empya. Omuko guno gufuluma mu butongole olunaku olw'enkya mu lupapula lwa New Vision nga gwakumala weeks 2 era abayizi abazadde n'abasomesa basabiddwa okugwettanira ennyo.
Emyaka n'egisaba ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ki Uganda National Examinations Board UNEB mufunze nga bayita mu kitongole kya National Curriculum Development Center NCDC baakola ennongoosereza mu nsomesa y'abayizi ku mutendera ogwa olevo ne batongoza ensomesa empya manyiddwa nga Competence Based Curriculum. Ensoma eno ewaliriza abayizi okusoma emisomo egy'emikono n'okuyiiya ebintu eby'enjawulo ekibayambako mu kugonjoola ebisoomooza ebiri mu bantu era nga mu bibuuzo ebyakamaliza ebya siniya okuna. UNEB esuubira abayizi okukola pulojekiti ez'enjawulo zibaweerwako obubonero 20 ku bubonero bonna bye bafuna. Ministry ya Education yatandika curriculum empya okusoma ensomesa empya ku baana aba secondary school okuva ku 2021 New Vision olupapula tubadde tuteekamu ebyenjawulo okusomesa nga tusinziira ku curriculum eno gye bayita competence based. Bukyansomesa eno etongozebwa kigambwa nti abamu ku basomesa n'abayizi babadde tebannaginnyonnyoka bulungi naddala mu ngeri projekiti zino gye zikolebwamu okusinza ku mateeka ga UNEB. Curriculum mpya ddala ate abasomesa abamu ebatawaanyiza okusomesa. Kakati ekyenjawulo kye tubadde tukola mu New Vision nga buli lunaku tuteekamu amasomo ag'enjawulo agasobola okuyamba omusomesa okumanya engeri gy'asomesaamu naye n'okuyamba omwana ng'omwana bw'aba abisomye abasobola okuyita obulungi. Mu bufu buno kampuni ya Vision Group ng'eyita mu lupapula lwa New Vision esoosootodde omuko abasomesa abakugu mwe banaalungamiza abayizi n'abasomesa ku ngeri entuufu ey'okukola mu pulojekiti ez'enjawulo nga basinziira ku ebyo UNEB byetaaga. Enteekateeka eno etandika nkya ku Mande nga 13 nga yaakumala ebbanga lya wiiki 2 namba nga Barbara Kaija omukunganya w'oku ntiko wa Vision Group walambulula. Kati ekyenjawulo kye tukoze mu wiiki zino ebbiri mu New Vision mujja kubeera mu okulungamizibwa okuva mu basomesa abatendeka obulungi abakugu nga balagirira abaana n'abasomesa naffe abazadde nga batulagirira nti projekiti omwana yandigikoze bw'ate kakati naffe omwana ne tumukwatirako n'asobola okugikola obulungi. Kaija akubiriza abazadde n'abasomesa okugulira abaana olupapula lwa New Vision bayige ensengeka ya pulojekiti zino okuva mu basomesa abakugu. Kutandika ku Mande mufune olupapula lwa New Vision mugoberere abasomesa abatendeke bye bakola obulungi abaana baffe basobole okukola ki basobole okuyita. Nsereko Andrew Hannington nga asomesa somo lya chemistry ku somero lya Bishop Senior School e Mukono ne Ibrahim Sendaula omusomesa wa physics n'okubala ku somero lya Nabisunsa Girls Secondary School e Banda nga be bamu ku bakugu abali emabega w'omuko guno balambuludde ku bigusuubirwamu. Tuli mu kudevelopinga oba mu kukola ka project akakwata ensiri nga ne bw'oba okatadde wano nga w'oli ensiri tezikusumbuwa mu kifo ky'okujja ku ggwe zigenda kukali akantu kaffe akuuma kaffe ne bazikwata ne bazitta. Bakinoganyiza nti pulojekiti zonna ze banaateeka mu muko guno zekwatagana bulungi n'omulamwa gwa UNEB ne NCDC ne bakubiriza abayizi obutakoppa pulojekiti zino wabula baziyigireko bakole ezaabwe. Tetukuwa nti z'ogenda okukola tukulaga engeri entuufu gy'olina okukozesa project work. Kyetunaateekamu tekikyayiza mukyo mulina okukozesa tubayambako okubalaga nti obanga omwana akoze project bweti ne bweti bino byalina okukola era ne UNEB bimwetaagisa. Sima Gilbert Gift atwala amasomero ga siniya mu kitongole kya NCDC akatiriza ekigendwa kya government mu kuleeta ensoma eno. When you're teaching through the projects, you are taking this learner to the society such that they look critically analyze what happens in society. Asimye New Vision olw'okuvaayo n'enteekateeka eno gya gavumenti yakuyambira ddala ensomesa empya okunnyikira mu basomesa n'abayizi abadde tebannagitegeera bulungi. Can be a great partnership for effective implementation of the lower secondary curriculum and even other curricula that will follow. Adrian Bwani Kabale yakusakidde gwino okulaba ku Kede TV. Kale omuzadde ku mutendera gwonna ng'olina omuyizi kirungi nnyo okufuna olupapula lwa New Vision olunaku olw'enkya nkugambye enteekateeka eno lw'etandise. 12 bwe ziti zigenda kuba munnaizi kutuusaako ebyo byonna ate nga n'amawulire ga New Vision aga bulijjo mwegali. Jinja limu likubye ebinyonyi 2 katukuumuzeemu tukomewo n'ekitundu ekyokubiri. Linda ne mino mugatali Uganda Limited.
twabulidde tumaze okuwulira nti n'okumukiba baamututte muki mukomera okusinza ne ku bigambo ebyo njagala okutwala omukisa guno okwebaza TV yaffe ebukedde enkakasa nti erabwa abantu ba Uganda yonna ate era gyenkakasa nti erabwa abazzukulu baffe mu mawanga ag'ebweru ku mitimbagano ne mu Buganda bwonna wonna mmanyi nti bukedde etuukawo njagala okugyebaza njebaza olw'okuwa omwagaanya guno omwagaanya guno nejjanga etunoonya eno gye tuli mu nsozi zaffe ku butaka kale era njagala okusaba abazzukulu bonna mu Buganda Bukedde TV eno mugiwagire mugiwe ebirango mugirekoko pulogulaamu ez'enjawulo kubanga Muganda agamba nti nkukulisizaayo mukuumulamu okwo kitundu kyaffe kyakubiri tukitandise n'abooluganda lw'omukadde gwe twakulaga wano mu mawulire agataliiko nfuufu ng'ategeezanga bwe baali bamenye ennyumba ye kati kizuuliddwa nti ettaka lino si lirye ng'omuntu nga wano yaleetebwawo buleetebwa oluva lw'okulaga emboozi ng'abaka ba pulezidenti bayingidde mu nsonga za Namukadde Maguti Nantumbwe agabibwa okuba nga bamukonedde ennyumba n'okumusalira ebitooke n'ekigendererwa eky'okumubbako ettaka olwabaolugalo lw'omukadde ono abategeeza ng'ettaka lino bwe liri erya famire bakulembeddwa muzirikale Nkuranima balumiriza ng'ettaka lino bwe liri erya famire y'omugenzi Seemu Kitunzi yali wa 1957 kyokka n'afa mu myaka gy'enkaaga tugimumalirize twongereko ne boys quarters bbiri era abafamire kyetwali tuteesezana naye kati bino ebyaguddewo naffe bitwewuunyisizza nakati okutuuka wano tulabe ensonga ki ate era nga twabulidde tumaze okuwulira nti n'okumukiba baamututte muki mukomera balumiza omukadde Nantumbwe okweteeka ku buvunaanyizibwa ku bintu by'omugenzi meet administrator ng'akozesa olukojjokojjo singa Nantumbwe ye yakikoze yakyogedde bw'atyo naye nga ekituufu ky'ebintu buli omu n'abafamire bonna bakimanyi n'abo n'abantu ab'okukyalo bakimanyi nti enju yaani yakaggwa kati ffe kyetwagala nganze tukuŋŋaanenga famire tulabe kye tuyina okukola ekituufu twagala kumanya ani yamenya ennyumba eyo beeganyiramu ku balabikidde mu kamera nti baluganda lwabwe nga bwe Nantumbwe tebamumanye nga babayise ba bbulooka bataka tetujja kusala kati kiki kyabaddewo kye tutaalabye okusinziira ku mawulire bwe gaabadde n'ebiriwo boogedde ne ku nnyumba yamenyeddwa ebatulamuza n'ekijja empya balumiza nti omukadde ono tabeera ku kyalo kuno kyokka yaleetebwako n'ekigendererwa eky'okubba ettaka tasulangako wano okujjako lw'abazze okusiibawo obanga babadde bakulima bijja bebito naye nga si njuyi era n'ettaka si liri ttaka lya famire basabye aladisi wa kiso Justin Mbabazi addemu ayita abooluganda bonna ng'ekyapa Nantumbwe kyalina badduukira mu kkooti kisazibwemu ekisipeeriito kisitu ssentebwe ekyalo kinasabye abooluganda bonna bakuŋŋaane basobole okumanya ekituufu nga njagala tutuulemu ne famire eyo eyakaggwa bonna babiyite bannaabwe baggweyo ebirongo yitu Haji Hussein Malika Tega yadukidde mu kakiiko ka brigade yamaze esatu kyamuzi okumutasa ku muwala we Aisha Namalu wa polisi gw'agamba nti amunyiganya ku ttaka twagenda mu kkooti kkooti ne wavayo judgment 2016 naye era alemeseza execution eyo omukyalo musirikale era ng'akoze buli kimu asibye muzeeyi bwe bamuzaayo nakola eviction era eri erigo ng'akozesa equipment za poliisi emboozi netwajulako kataliko nfunga 8 omwezi oguwedde kateeka yagamba nti waliedde mu maka agende gye lubugu munisipaali makindye naye asigala aliganyizibwa abaana nga bakulembeddwa kumalumale bategeeza nti wadde kkooti yasala omusango neragira muzeeyi kateeka yakudda mu maka ge wabula namala alemeddeko baseera akakiiko okwekedde ennyo ensonga zaabwe kubashali yasooka okugaba ebintu by'omugenzi ali miwaana nga buli mwana yafuna ebibye kyalo ono yagamba nti ttaka lirye ne banne baali nabo nti bamutuba naye ng'ettaka eryo lyali lya Ali Miwanda era ne lizinga kweri n'ekyapa kya Ali Miwanda yabeerese empagala ku lwakakiiko ategeeza nga buliza buli ludda kyokka nga bagenda kungera okwetegereza ensonga zino okulaba nga basalawo n'obwenkanya lukiiko bakulu b'omutuba tebabaddeemu kubanga mu kuloopa muzeeyi Hussein Malika Tegaya yawaabira bantu n'amale n'Aisha ndowooza ebyo tujja bituukako mu kunoonyereza mu maaso Robert Musanje ne William Tebe bakusakidde guli eno Bukedde TV.
Mukukuza olunaku lw'abamaama olwaleero tukuleeteddwa omukyala Esther Musanana Kayemba ono wa ku kyalo Nazigo mu Kayunga. Bakyala banne bamwenyumirizaamu olw'obutatiiti bya baana be. Ono abawadde ekyokuyiga kubanga abaana babayigiriza emirimu gy'akolera gye yeekolerera bw'atyo n'abakubiriza abazadde okufissizaawo abaana akadde n'okubayigiriza bye bakola. Esther Musanana Kayemba omutuuze mu kabuga k'e Nazigo mu tawuni kanso Nazigo mu disitulikiti y'e Kayunga nga maama yasalawo obutatiiti bw'abaana be n'abayigiriza okukola emirimu egy'awaka n'emirala mw'ajjensimbi ezibayimirizaawo. Abaana bano mu kubagabira emirimu buli omu alina emirimu gy'akola. Tugenda okulya ekyenkya nga ow'ekyemisana yatandise dda era bonna bakimanyi nti tewali mulimu gwa mulenzi tewali mulimu gwa muwala. Ono emuka omusumba Joseph Mukisa Musana asumba ekkanisa ya Nazigo Prayer Palace esangibwa ku luguudo lw'e Kayunga okudda ejjinja. Ensangi zino maka agasinga agalimu abakozi abaana tebakwata ku mulimu gwonna, abamu bazuukira ku TV, abamu ku masimu agaseereza emmere omukozi agibasanza ku dining oluusi mu bisenge byabwe. Naye wamusana si bwe kiri. Embeera wano omwana omuwala nyambako ku mirimu naye bwe bakomawo ewaka taddamu kukwata ku kalimu konna. Emirimu tukigaba nga bokka be bagenda okgikola. Era n'atuula bulungi gyo n'akola by'ayagala muwabudde n'akola by'ayagala. Mukyala Musana alina kampuni efumba n'okutimba ku mikolo, akola ogwa ddobbi n'okulima emmere y'okulya n'okutunda nga byonna abikola n'abaana be. Emirimu gy'akankola nabo n'emirimu gya bizinensi gye nkola nkola n'abaana bange kinyamba okutegeera obunafu bw'omwana. Nze ng'omuzadde mu mutima gwange mmanya nti ono akyabulamu wano era n'enteekawo nnyo eriiso. Emmere gy'agenda okufumba ku mikolo agiwaata n'abaana be n'okugifumba, okwoza engoye z'abakasitoma n'emirimu emirala bw'atyo. Wetuukidde makage ku ssaawa 3:45 ez'okumakya tusanze abaana be batandise dda okukakkalabya emirimu nga naye bw'abayambako. Musana agamba nti abaana abayigiriza okukola n'okubagayisa Katonda bakulenga bantu balamu. Obudde bakyala banne naddala abalina abakozi awaka baleme kutiitiibya baana babayigiriza okukola n'okubafissizaawo ku budde baleme kukula nga basimugayaavu nti lwe bajja okumalako ng'enjogera ennaku zino bw'eri mu biseera byabwe eby'omu maaso. Omwana tagenda kukola kintu kyonna nga ggwe omuzadde tokimulaze bw'akikola. Omanye nti essaawa eziti za mirimu, essaawa eziti musome ebitabo, essaawa eziti kale musobola okulabako ku TV, musobola okugenda ku matisimu, naye ng'omuzadde olina kubeera ng'oli kaliisoliiso. Mukyala munnange ampuliriza, akaseera kano beera kaliisoliiso mu makaago. Omumbejja Christine Kisuula ayogedde ku Musana ng'omukyala atajinya baana n'awa banna amagezi bamukoppe enkola ye mugunjula abaana n'okubayigiriza okukola. Buli lw'otakola na mwana oba tomuwadde kyakukola kituufu. Tulina bazadde bannaffe bangi nga ye akera bugezi n'alagira genda okole kino, genda okole kiri, era ogenda okulya ng'abaana bakugamba maama yatutabula akugamba okola kino ye tasobola kikola, kitegeeza toli kyakulabirako kirungi. Kati omwana ono bw'omuleka nga omulaze nti ye talina kyasobola mu nsi oba omukotogedde oba omukoze bubi nnyo. Joani Babidi y'omu ku baana ba Musana agamba nti mu kusooka baali balowooza nti nyabwe abakijjanya naye kati basanyufu kuba bategedde nti yali abalaga ekkubo eggolokofu. Kituyambye nnyo nnyo ng'abaana ab'ewaka okubeera nga tukolera wamu era nga tuli bumu. Emirimu ng'egy'okwoza abalenzi abasinga balowooza gy'abawala, naye ng'ate okwoza si bawala bokka be bambala engoye. Kibuuka Lumu yakusakidde gwe nokulabukedde TV. Libadde Sanyu Jerere mu ssaza ekkulu ery'e Kampala. Bannamawulire mu Ekereziya bwe babadde bajaguza olunaku lwabwe ng'omukolo gubadde ku Ekereziya eya Our Lady of Good Counsel egayaza. Misa ekulembeddwamu omubaka wa Papa eyawummula Augustine Kasujja ng'ono awabudde bannamawulire okukozesa ebyuma bikalimagezi n'obwegendereza. Misa y'okuza olunaku lwa bannamawulire mu Ekereziya mu ssaza ekkulu erya Kampala esomeddwa omubaka wa Papa eyawummula Ssaabasumba Augustine Kasujja ng'ayambibwako Faaza Jude Makanga bwanamukulu w'ekigo kya Our Lady of Good Counsel Gayaza wakati mu kwayo okukola by'ennyimba n'okukuba embuutu. Oh, I want you one day.
Sabasumba Kasujja mukuyigiriza abadde bannamawulire amagezi okweyambisa ebyuma bikale magezi n'obwegendereza ng'awa ekyokulabirako eky'omujulizi Kalooli Lwanga yali abunyisa amawulire okuva emitiyana okutuuka e Kampala mu biseera ebitaali byangu. Ekereziya etujjukiza nti oba kati science and technology ne technology byongezaamu okwanguya n'okugonza ku mirimu gy'okusaasaanya amawulire gonna, tuyambise amagezi ago okulwanirira obulungi obulungi bwa bonna. Akubiriza bannamawulire okwongeramu amaanyi okutambuza amawulire agakwata ku butonde bw'ensi obwonoonese ennyo nga basomesa abantu ebirungi ebiri mu kusimba emiti n'obutono na ntobazi. Okukuuma n'okulabirira obulungi obutonde nabwo buvunaanyizibwa bwa kuyigiriza vanjiri. Omukolo gwetabiddwako ebikongo kubadde Javis Ndyanabo amyuka ku Division Group era asaba kulisi wa Uganda, Ssentebe wa DC wa Kisomatia Lwanga Bwanika n'abalala. So modern communication should help us to deliver the message without having to die. Not so. Oluvannyuma Ssaabasumba Kasujja atongozza ekibiina ky'abannamawulire abakatoliki ekiyitibwa Kampala Diocese Journalist Association Kajja ekikulirwa Kawuma Masembe. Masembe ategeeza nti agenda kukumaako bannamawulire okulaba nga bafulumya amawulire agazimba eggwanga. Twagala tukwatagane ne bannamawulire bannaffe bwenna mu midiya zonna tulabe nti ekintu kino tukirongoosa. Omubaka omukyalo wa DC MPG Ted Nambooze ng'atuula ku lukiiko lwa Paalamenti olwa bannamawulire abayozaayozezza okutuuka ku lunaku lwa Omwekereziya era n'abagumya ku nkola y'emirimu n'omusaala. Nkimanye nti welfare y'abannamawulire tennaba kutereera, abamu tebannaba na kufuna appointments. Atenga ekigambo ky'okutambuza amawulire amalungi agasanyusa agalimu Katonda geetaaga okuba nga mbutuufu osasulwa nga sinnakyewa. Margaret Zalwango munnamawulire wa Bukedde nga mukulembeze mu kibiina kino ategeeza nti baakuteeka mu nkola byonna ebibabuuliddwa. Ak'obuntu akatutondebwamu, so obuweereza buno nga twesigama ku mwoyo omutukivu tuleme kukozesa bubi tekinologi oyo yazze. Samuel Tebuseke yakusakidde bwino ku Bukedde TV. Mugatali konfufu agabye mizanyo muna Kenya Karan Patel ona wangudde mpaka za Power of Africa rallies kumekereze dolu alero mu bitundu ebyejjinja nga muna Uganda Jas Mangat akute kya kubiri. Emotoka z'empaka eza Power of Africa Rally ezikomekezeddwa eno mu bitundu by'ejjinja zibadiza laundi esooka kaenda engula ya Africa ARC. Gate zaundi yakusatu kaenda engula y'eggwanga ya NRC. Empaka ziwanguddwa champion wa Africa omwaka ogwedde mu Nakenya Karan Patel nga kilomita 2.4 ezigaba obubonero azibulidde essaawa emu eddakiika 5 ne sekonda 11. Patel adidwa muna Uganda Jas Mangat ngono azifugidde essaawa emu eddakiika 6 ne sekonda 2 nga muna Kenya Hamza Anwar akutte kyakusatu. Ronald Ssebuguza akutte kyakuna nga Posono akataka akutte kyakutaano. Kino kitegeeza nti ku nkola ya Africa Karan Patel yameze banne nga Jas Mangat akutte kyakubiri, Hamza Anwar kyakusatu, Mike Mukula kyakuna, Kukuranjit kyakutaano ng'ate Dr. Mukasa Mustafa akutte kyamukaaga. Ku nkola y'eggwanga ya NRC empaka ziwanguddwa Jas Mangat, Ronald Ssebuguza kyakubiri, Posono akataka kyakusatu, John Costa akutte kyakuna, ngo Jonas Kansiime amalidde mu kyamunaana. Mu mbozi ya mwerero tukuleetedde omutendesi wa club ey'okubaka eya Prisons Ruth Meme. Eyaliko sitawa timu y'eggwanga ey'okubaka ya She Queens Ruth Meme yalondeddwa nga mutendesi w'ekiseera ku club y'okubaka ya Prisons. Meme eyeegatta club ya Prisons mwaka gwa 2019 w'omuzannyi yazze mbigerera Constant Sebagala eyasulawo omulimu ku nkomerero y'omwaka ogw'edde. Mu butendesi Meme ali ku ddaala erisooka nga musanyufu ne w'atuuse. Nze nkitwala ng'omukisa omunene oguba gumpeereddwa n'okutendeka abalala abaana abato okubayigiriza ekyo kye mbadde nkola nange mbalabe
nga omuzanyi gw'entendese naye atuse ku level gye mbaddeko. So kimpanya essanyu okulaba nga ekyo kye nkuze nkola ekimpeeredde ekimpadde omulimu nga nakati kyekinsasuza. Obuvune bw'evivi ne mu bwe yafuna amagwa 2022 bwe bwamuviirako okuwummula omuzannyo gw'okubaka Hamas n'agaza ku butendesi. Okuzannya kwali kantwalira most of the time nga mbange kuzannya. But boss wange we yayita meeting na gamba nti meme nkuwadde wa acting assistant coach by that time akoti sebagala wali kyanziranga surprise kubanga nali kikiriza, so everyone was excited. Abantu ne bakuba mu ngalo okugezesa meme kwatandise nako kwekutwala club ya Prisons mpaka z'obuvanjuba bwa Africa eza East African Netball Club Championship ezindira kati mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania. Bali tubaddeko ba title contenders era tubadde tujanga tukoma ku finals, but this time abana mba preparing mentally, physically, emotionally, buli mbeera yonna eyina okujja to make sure that we retain back the glory. Kusoomoozebwa okulala mmeme kwali mu kwekubanga abazannyi abasinga mu club ya Prisons azannyako nabo ng'era kati bali mu myaka gye gimu. Ekirungi kyeno club nti respect eyina kubeera paramount. It is a service team ekula ng'eyina rank. It take out discipline, so in all ways they have to respect me. Nti wadde twenka balabanga abenkana emyaka, though tekiba changu to transition ekisoko beranga oyina emikwano gyo ate nga kati ofuse gwa batendeka oyina okuba handolinga mu ngeri ey'enjawulo ng'abalala nga toba favoringa tolina muntu yenna gwotira ku liiso. Meme singa n'abateredde bulungi mu butendesi alina ekyoto ky'okutendeka ku ttiimu y'eggwanga ya She Cranes. Bingi nti nombaddeko omuzannyi ate netball wa Uganda tukuze tumulaba, tutendekeddwa baami be batufuze okuviira ddala nze nga njiga omupiira. Bakochi bange babadde basajja era ne ku national team tendekeddwa baami. Abamu ku batendesi abatendeseeko Meme okuli Meoda Nyongesa ne Nelson Boogere bamwaniriza ku mulimu gw'obutendesi wabula ne bamusaba okuba omugumiikiriza. Kubanga obuvunaanyizibwa kubeera kuweereza, akyetaaga okuwuliriza, akyetaaga okufuna amagezi mangi nnyo okuva ku bamusinga ne basanzeewo. Ate olw'okuba abazannyi baalina oboolyawo benkana emyaka, so ateekwa okubeera omwegendereza nnyo kubanga tebafugika. Alina okutwebuuzaako ki? Okitegeera? Alina okutwebuuzaako bannaye tubale tukola tutya, mubadde mukola mutya, naaba ng'ayigira ku ffe. Netumubuulira kye tukola bwe tuti bwe tuti bwe tuti. Ngojeko club ya Prisons ne Nick Meme azannyirako ne club ya KCCA. Yayamba Uganda okwangula ekopi lya Africa bibiri okuli ekya 2017 ne 2018 omu n'okwangula empaka za Pen Series eza 2021 mu kibuga Windhoek ekya Namibia. Meme era alina ku ttiimu ya 2019 yakiikirira eggwanga mpaka z'ensi yonna eza Netball World Cup ezaali mu kibuga Liverpool ekya Bungereza, ng'era yakiikirira eggwanga mu mizannyo gya Commonwealth egyali mu kibuga Gold Coast ekya Australia mwaka gwa 2018. Thank you.